guys, how are you? Nange muri muti. Are you okay? Nange wendi sina tabu sina buzibu. Ndi bulungi neyagara. Baniriza ku channel yange. Ya, ngubu ni mukyabarambi. Notuka ku video yange enu. Subscribe okwate ku kade okate mu all obere ngofuna video zange zonna. Bwemba ntaddeyo. Nva kulaba video ya mwana muwala Mariam yakoze video like 2 days back nga waba kadaama advice abo abamufollowinga era nange like 1 day back najikolako video ngeyo but still nkomyewo nga njagala kujigata kwene yange nawe weerabireko kubanga nkimanyi bakadaama abapya emikutunga egyo oluusi baba tebanatukayo wama nzi z'okubuuza bw'otuuka mu kyumba ky'omuwarabu n'ogamba tomanyi kwoza ate n'obiganira ddala n'ogamba tomanyi kufumba chaai ate n'obiganira ddala n'ogamba tomanyi kufumba gawa ate n'obiganira ddala n'ogamba okugolola tokumanyi n'obiganira ddala neebuuza kadaama oba wajja kukola ki minus doing your work kubanga egyo gy'emirimu gya kadaama at least kogaana okulinnya waggulu ogaana okulongoosa amadirisa ogaana okulongoosa zifaani like that naye nga gino emirimu okwoza okufumba chaai really gahwa mbega eridde ba kadaama wonna wona alabira eyo video tebakujja kumulamwa banange mujja kufiirwa emirimu bwe munaatwala advice ya mwana muwala Maria mujja kufiirwa emirimu ebiyumba tebifaanagana oyinza okusanga yasisinkana mukama we nga she doesn't mind naye ojja kusisinkana madamu nga buli lugoye olina olugolola kati gw'omugambe simanyi kugolola saagala kugolola ewaffe ababikola abasajja ujja kufiirwa omulimu kubanga gyegyo emirimu egyakuleeta yekambuuze e Uganda ba housegirl tebafumba chaai tebafumba emmere tebagolola engoye tebooza bakadaama mubeere bagezi nnyo mostira abapya some of these advices sinungi njagala mutegeere nti abo bakadaama abamu ababawa advice ebitayina mugaso benonyeza likes mwegendereze video njagibawawo mu maaso namumwerabireko tagorora tayoza tafumba chaai gahwa kati yakora mulimu ki kulongoosa just ate okulongoosa kwawana abamu abaana kwangu egyo gy'emirimu egikooya okugolola okwoza okufumba ye talina kyakola buli kimu yakigala banange wama bakadaama abapya mbegayiridde za advices mu muzireke kubanga zigenda abalemesa emirimu muzireke mukole ekyo kyennyini kyemuyina okukola wama mubeere bulungi waddi ya video kanjibawo House manager ali mu nyumba njagala owulirize video yange eno. Okitegeera. Nze munnange wano lwaki ngezze buli omu anneegomba. Nze nnina emirimu gye sikola nze bwe nkeera ne nnaabanga omukyala n'abyeko n'esiza ekizigo ngenze nsiimudde ennyumba njezezza ebintu n'effumbiro ng'omwezi gwange ngulina nga guwedde. Naye osanga omwana n'awala mpa ebisenge nti akuuta bisenge n'osanga ali mbusimanya angambye nkuuta amadinisa mukwano maidi ogenda kumenyeka omugongo nze wano yangamba okukuma gaasi naye nga buli waŋŋamba okukuma gaasi ng'ebimu mbikozesa ddalu n'enfuluma ebweru ne ndeeta amanda ag'e Uganda amanda chako ne ngateeka ku gaasi ne ngukuma ne guteta n'enkya n'aziramu namulaga nti oluwalabu sirumanyi. Namulaga nti oluwalabu sirumanyi era siruwuliranga nako. Okitegeera.
Ng'andeeta chako ne muteekako ne guteta. Nakikola emirundi ebiri teyaddamu kuntuma atuma ebyo ku gaasi. No. Bino mbusima ateekako gaasi. Fuluma ebweru oteeke okonekitinga gaasi. Namulaga nti ndi mu bofu. Bw'alaba gaasi bw'aweddewo kkirira wansi weetereko gaasi wo. Okitegeera. Bino eby'okufumbafumba nze sifumba. Namulaga nti sibimanyi. Yagezaako wano okubinjigiriza ng'omuceere nteekamu amazzi mangi naye nga nkikola nkiraba. Bwe mutawamu mazzi mangi mbaamu omunnyu nga gukaawa. N'akwata emmere yonna n'agiyiwa kasasiro. Ate obamanyi bano abantu kizibu nnyo okuyiwa. Tebaagala kwonoona. Balaba ng'akoze haramu. Bino musimanya fumba chaai. Gahwa n'afuuka gahwa. Yalla sowi gahwa esh. Yalla yalla. Namulaga nti sibimanyi. Era nga wabikkula mu katabo ng'amba naye nga akatabo kandaga watambulako n'omalako emyaka ebiri naye wali okola ki. Ne mugamba nze nali nnongoosa bulongoosa. Okitegeera. Bino eno mbusimayo zengwe nze namulaga nti simanyi IQ no. Anjigiriza mashini yo wano enfunda n'enfunda. Okitegeera. Bino golola namugamba ewaffe abasajja be bakola emirimu gy'ewaka. Abasajja ba Uganda be balina okugolola. Okitegeera n'ambuuza ate ogwammwe ko nze abaffe ffe abakazi tuba tunoonya ssente. Nga mu kyoki sigenda kutuka mugongo. Nzire Uganda omusajja nsaba omwana nti munnange njagala kunzaalira ku mwana nga sisobola na kusitula lubuto. Sisobola kusindika mwana olw'emirimu. Okitegeera. Bwe mudda onoogamba kankole nnyo nti nkola nnyo bwe bakuwaanawaanako naawe n'olyoka ogw'amatu mukwano.